Mityana, misonga za mweze ttaka. Ngezeza ako kulaba ntinzi. Yingira mu buterevu, buterevu. Era bangi muno mu Mityana ono ebo bantu ukiridde nabo nga baagala gavumenti egule ttaka lya okuli abantu. Abantu bafune ebyapa, abantu bave mu kaayana. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.